Wetwe tubeera kubanga tukutuusaako ebintu bino Rose Constructions ku 0788844 795 kuzimba kuba plan z'amayumba n'ebirala connectinga nabo mulabe nti musooka nga mwogereganya. Waliwo olutalo oluze ku bakyala abalabika obulungi ab'amaanyi ku zi TV zammwe ze musinga okulaba. Olutalo oluze wakati w'omukyala Diana Nabatanzi ono ng'akola ali ku TV y'Emengo emanyikiddwa nga BBS. Program mugimanya obulungi oba bagiyita program ki eyo saawa musanvu gyakola. Gya saawa musanvu ya miziki gyabeeramu ate ne Precious Remy oba gomuyita Ray P ono akola ku program bagiyita Live Wire ku Spark TV. Akakyala kaka omumweru omulala muddugavu muko. Munnange emboozi ezafulumye y'ennaku n'amaziga agali ku Ray P okusinziira ku gava mu corridors nti Nabatanzi yamubyeko omusajja. Musajja kino gwe yabye Emmanuel Lwasa yali mu mboozi zino. Emmanuel Lwasa ono yakamala okuvuganya ku bwa chairman wa mmeeya ndowooza e Masaka baakalulu. Kati ono yo omusajja asobola okubeera abamanyi Masaka mugagga socialite byonna biri wakati era nga badde adiringa nnyo n'abayimbi bana babeera mu nnyo. Yasinga kutundira ku mawulire g'okwagala deserves na mugajjukira oluvannyuma Desire n'abomba n'agenda ebweru. Naye era mu mboozi ezitinga naye kenna mu nsonda omumuwulira ati ali akuta nono kati ali n'oli kati ali n'oli. Ennaku ezo stories zibadde nga ziyitingana nti yabadde nga so close n'omukyala Diana Nabatanzi era nti yabadde asinga n'okumuteekamu akasente nga lavu eri. Era bw'ogoberera program ya Diana Nabatanzi ya music eyo esaawa musanvu Lwasa events ayina gadeni e Masaka eyo okwanjira ebidyo erinnya ebbaalaayo. Paine bajita obaita Van Wood obaita Van Kick eriya Van Kick nduza yeyo yelwa eyai Masaka ebadenga project za Lwasa oba kapanize zibadenga sponsoringa nya program yono muwala Diana Nabatanzi almost omaka guli gonna 2 ne 2019 nalabanga nyo taga ya Lwasa ku program yo mchalo nga ya musponsoringa era kati yune olenzo gamba sponsoring ni quotes nenga yabadenga muteka musente. So ebintu bya Uganda no mbimanyika stabi jambo mchala no mwami ebisele bisinga akabozi kaba katono nyoke wala no mukwano kubanga most of the times bora abantu ba sponsors ba abateka sente mpakazi bano not by merit ulaga nanjira bwati ti wanyina mjonza nga abili kanjira ziteka nebuze nga bendi ali hapo. Kati so biri close biraga ati omukulu ono Nabatanzi ne Lwasa babadde nga baagalana. I mean bwe kiri mu mpola mpola naye nga tebivaayo Daniel Ray P nti ate naye abadde girlfriend w'oli owa Lwasa kitegeeza bonna nga batetenkanya mpola mpola. Naye kati twatuukidde wano mukana akaseera nga Ray P akaba maziga kubanga kirabika officially omusajja nakya linking up naye Nabatanzi alaika ekintu yakiwangudde kitegeeza se kiddaka awo Ray P atasobola okulwanirira ekintu kye n'akizza oba empalana egenda kusitukawo wakati wa Diana Nabatanzi ne Ray P. Ray P okusinga tumanyidde nnyo ku TVs azanja ne kubufirimu obo then ate ne Diana Nabatanzi naye kye kimu kyaliko azanyira mu bannaffe bali abagundi Aromatic Productions emizanyo gya omutiro gira abalaba beera ku TV mubira abalaba beera ku nnyo. So wewe jo zensonga ezo bwezo bweziyimiridde okuva lwe tuli nze wasoma nwe bwebale nnyo okuba nga mutugoberera tusinziira kuligana na lifestyle nga bulijjo.